abasinga obungi kumwe temujja kategeera Kyagulanyi alina profiling gy'akola agamba bannamawulire temujjaako kamera zammwe muzitunuze mu bantu abakola ebikolobero. Omanyi lwaki? Kubanga gavumenti ejja kukyuka essaawa yonna mwekyo kibalemye okutegeera. Mwe mulowooza nti Museveni yajjayo enjuba era mwe mutulowoozesa okubeera nti mulowooza nti omuntu abadde alina amagye gonna nga asobola okukola buli kimu kyonna n'akola n'atowa order oyo yagenda okufuga mpaka. Si bwe kiri. Tulabye abantu ab'amaanyi, twawulira abantu ab'amaanyi, tusomye ku bantu ab'amaanyi nga buli yali akozeseza ku kibuli yenna is no more. Njagala ombulyewo omuntu eyakozesa ekibuli mu bantu n'amalako nabo. Just mbulira bubuulizo ngambe nti Gaddafi yakozesa ekibuli, Hitler yakozesa ekibuli, Nebukadnezar yakozesa ekibuli, Saulo yakozesa ekibuli. Gwe mbulirayo omuntu omu yekka eyakozesa ekibuli. Mujjukira kabaka eyali agala okutta Moses. Mumujjukira? Mama wa Moses n'amuteeka mu kibaya n'amuteeka ku nnyanja. Abaana abalenzi bonna ne babasanjaga ne babatta ne babamalawo. Moses teyamala n'akula. Moses teyamala n'akola ebintu Katonda ebyenjawulo bye yali agala akole. Kati mwe mutulowoozesa ki okubeera nga mulowooza nti bwe muba muyina amagye, muba muyina tanka, muba muyina tear gas, muba muyina buli kimu timugenda kufuga ensi mpaka. Tekitobokera temugenda kukirizibwa. Tekikiriza ate temujja tutiisa wano. Temujja tutiisa. Eryo eggwanga lyaffe mwe tukulidde era tuli bannayuganda. Abaana abali ku kyeyo n'abaana abali ku ground ffenna tuli bannayuganda. Tulina okubeera nga tugabana ku ggwanga eryo kyenkanyi. Temugenda kututiisa wano, tewali muntu gwe mugenda tiisa. Mbwe simanyi ba Tusi dynasty. Fuck you Tusi dynasty motherfuckers. Simanyi Tusi dynasty. Mugende mufuge wammwe koma nnyoko. Temugenda kutiisa wano munnayuganda yenna. Temugenda kututiisa. Omanyi mugenda ne mutulowoozesa nti mwe mutegeera nnyo. Bulaadi. Njagala mbabuulire ekintu kino. Abasajja ab'amaanyi babaddewo. Abasajja ab'amaanyi bavuddewo. Era bali baawo. Kati temulowooza nti ab'amaanyi bakomye ku bigina emirembe gyaffe oba ku mirembe gyammwe oba ku mirembe egijja tebajja kubaawo. Buli mulembe Katonda ayina abantu baasitula. Ekyo kyagale oba okigaane. Your heart is your resilience. Ekintu ky'osobola okukyusa mu bulamu buno bwe buta giving up. Big up Kyagulanyi. Omusajja oyo atomedde buli muntu yenna musala maaso. Omusajja oyo atulaze nti buli kimu kisoboka. Bannayuganda musituke. Bannayuganda ku ssaawa eri sikati naye ku ssaawa eri ng'abasajja abo beemamaza bazannyidde mu kalulu kaffe. Bannayuganda musituke. Eryo eggwanga lyammwe, eggwanga eryo mulina omugabo ku lyo. Totunuulira nze ataliiyo, totunuulira muntu yenna yenna akubeera nga akumotivating ataliiyo ku ground. Kozi muganda wange si ffenna nti tunaalifuluma. Gwali ku ground lirwanirire. Si buli omuntu agenda kubeera ku ground asobola okukola mu bye musuubira. Naye nga mmwe abali ku ground abalaba embeera nti si nnungi musobola okwekumaakuma ne mugamba mwana tukoze tutya okulwanirira eggwanga lyaffe.